wezibera z'ibibada ngazikola kitegeeza bw'ozikola obeera oli mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala era nga kyekigendererwa lwaki Allah yatutonda. والدليل على ذلك وجوز وجهه الله يقول وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون سورة الذاريات آية المقارنة. الله كما ساتو دمجيني نوام وداباتو وكجاكي سونغيريمو وبينا كابدو بانسينزا نكسينزا الله سبحانه وتعالى. وبيقول بيتوكي وقلواو waliwo Allah ensonga gy'atulaga nti omuddu anasinza Allah alina okubeera munna tawhidi. Omuntu ng'anasinza Allah tabaraka wa taala akkiriza okusinzako olina okukulembeza tawhidi mulamu. Tawhidi alina ekigambo ekimukiyigirira kyekigambo la ilaha illa Allah. Ekigambo ekyo kina kalimatu tawhidi, kigambo kyakwawula Allah tabaraka wa taala. La ilaha illa Allah kirimu ennyingo mmeka? Ennyingo bbiri. Kyekigambo ekiyingiza omuntu mu busiraamu oba wano e Bugisu oba waffe e Buganda ow'Ebira ow'e Rwanda Omumerica Omusawudi ffenna tugamba la ilaha illa Allah. Omuntu bw'akyogera aba amaze okuyingira mu busiraamu. Naye singa omuntu amala okukyogera nga tamanyi kyekitegeeza, nga takolera ku makulu gaakyo, nga tekyamujja ku shiriki gwe yali akola, nga tekyamutuma okukola ebintu bya kusinza Allah, nga yakyogera n'akunnuba bukunnumbi n'agenda, tekiba na mugaso gwonna gyali. La ilaha eyina ennyingo bbiri, eyina annafiyu wal ithbaat, esangulawo n'eyimirizaawo. Oba tukwatagana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Omuntu anasinza Allah afuna okwesiga okusinza Allah alina okubanga alina tawhidi ng'ayawula Allah. Tawhidi alina ekigambo kyekimukiyigirira mu ddiini yaffe y'Obusiraamu, kyekigambo la ilaha illa Allah. Eyo kiyita kalimatu tawhidi, ekigambo ky'okwawula Allah. Kirimu ennyingo bbiri, annafiyu okusangulawo wal ithbaatu n'okunywezaawo. Annafiyu twategeeza la ilaha kitegeeza nafiyan okusangulawo jamii'i byonna ma yu'badu min dunillah nga bisinzibwa ebitali Allah. Kati biki mumanyi wano mu Bugisu nga babisinza mu kifo ky'okusinza Allah. Saba ku mikono. Nizo okwogera amayengeri waffe atundoogira ngagenda naye ng'ate era mugamayi mumanyandala kuba teriyo ekifo kyonna nga tegaliiwo bagakyusa manyi. Nsaba ku mikono ombeera ku bintu ku kyalo wane Nakaloke ng'abantu baamuno babisinza nga si Allah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basinza akalulu muwulirize bannange, omusajja oyo aleese ekigambo ate wayongeddeko okunnyonnyola kitegeerekeka. Abantu b'embaale mwagala nnyo akadodi. Wayongeddeko ekigamba nti wekaba kakuba wali ng'essola esaalima wali, abantu bava mu ssola ne bagenda mu kadodi, ne bava mu kadodi ne bajja ate mu ssola. Akadodi abakambala kabasingira eki? Essola. Omuddu agobeza akadodi mayiro 20, engoma emala kusinga nakibina nti yeyekaddayo emabega obadde
n'asigala agenda ki kati byonna ebikolebwa mu Katonda nga bikontana n'eddiini omugisa omutuufu nga musiraamu w'amazima alina bbireka akola ebiri kikola ki nga bwe twagambye nti anaasala ebbalu myaka 15 ate mu ddiini y'omusiraamu ennaku 7 oba 8 kakitegeeza ffe tukola kya musiraamu ate tukamukumirano nga kyaggwa kati tukola ekigobererako oba malolo yakiriza ebikolebwa ku Katonda yakubundi ku mbaga ezo lwakati Allah agenda embeera ate kyebazuddemu wano mulimu mumwaka ndowooza abaagala ebintu ebyo kati neweebuuza ng'omanye ensonyi weeyagala kugyogera oyagala okawo n'ebintu ekikyakyogeddeko nabadde neralikiridde newootaakyogere gwamazima okakola ki ogameko omaayo ogamani era waffe bakola bamala bazina abalongo bwazaala abaana babiri obundi gumu bakola celebration ne bazina abalongo abo naye kiri kyabeera mu balongo abo buli enteekama mukolo gwe nabagasakinga mazinga bakati kuzina abalongo gumujja mu musiraamu wallahi asigala mu musiraamu kyokka asigala essula asigala ye Yunusu ye Mariyamu ye Isimayira naye nga takudde mu buti olw'ebikolo byabaddemu kati kyebagamba baganda bamusiraamu waliwo ebisinzibwa wadde embaale oba wadde mu bugisu ng'omuntu akisinza aba avudde mu buti na barakallahu fiikum wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh omuntu afuuwa emmindi abalina amaanyi ag'enjawulo g'asinza kubanga emmindi eno agifuuwa alangiriza alina ebigambo by'abamukama okwogerera ku ki ku mmindi waliwo afuuwa emmindi y'obugagga waliwo afuuwa emmindi ey'omusajja waliwo afuuwa emmindi ey'okufuna visa agende ebweru waliwo afuuwa emmindi naye yenna afuuwa emmindi olunaku lwafuna ekirowoozo mu bwongo nga tolagira nakugigula naye ngomalidde bisimilla kangenefune yabitwemeka esatu njagala nteeke muno namuno ofuweeweesonga eveero lwe lunaku lwowaba mu busiraamu subhanallah ate kyennemiza ye muntu omala okukola byonna ebyo byakoze ye nerowooza nti akyali mu busi akyali mu busiraamu mwebaze Allah basekama mwewala wallahi balungi kubanga emizikiti egimu otuukawo imaamu nakuba akaaba wali ku mulyango shekhe yedodola sinza emisaaga ate emizikiti guno yagadeko obulyamu bikwatako yakuzimba haji yafa nagimusabuli nakuzinayaabira yamukyalawe namwanu yenda musabe kozi nekyemani omuzikiti yatunda ebyawo wali kukulenakaloke manyirakuba bati obeera osomesa togendayo eyo kubanga transport yakutuwa wallahi mwebaze Allah tutalina basenga muntu asobola okusitula omuwalimu okuva e Kampala ng'amuleese kugamba bantu kusinza Allah yekka kubanga zisomesa bintu birala zisomesa bino bantu kusinza Allah musiraamu ayagale Allah we abeere kukubiikiriza mukolagana ne Allah we aleke byonna ebisinzibwa nga si Allah wallahi abasiraamu tuveemu wasiwasi ow'okulekawo Allah omuddu ate atuuke n'okusinza ebitagaani kati omuntu afuuwa emmindi ng'ayagala va mu kazigo afune amaka agage
kanongamba ngani eyabifuwa n'akomuzigo nafuna amabaga. Ekyokubiri, bw'ofuwa emmindi olaba efulya sementi oba bitayiibwa. Emmindi eno bw'oba bifuwa erimuki na omusajja omusanga akuba bbulooka wayitawo ennaku zino omusanga nga yataluulu ewala egera walo ng'azimba ennyumba. Omusajja omusanga ali mu dduuka lye atunda binatunda biragambaagayo baguze emmotoka. Kati gwe emmindi otunda mu dduuka nti osubira ewiki ejjafunamu sukaali. Mu kufuuwa emmindi eno baani b'okolagana nabo abatali Allahu tabaaraka wa taala. Bwe kiba oli musiraamu, umusiraamu tafuuwa emmindi. Oba oli musamize, omusamize lyafuuwa ki? Afuuwa emmindi. Omusiraamu afuna ebimusoomo